government ya Uganda ekyusizza mu nkola eneyitwamu mu kugaba ensimbi eri abantu abakoseddwa omuggalo gwa COVID-19 yesaliddwawo nti ensimbi zino zigenda kugabwa mu disitulikiti okuli Wakiso, Kampala ne Mukono wamu n'ebitundu by'e Kalamoja byokka. Sonda zitegeezezza CBS nti Ministry y'ebyensimbi ewaddeyo ensimbi obuwumbi 20 gavumenti zegenda okukozesa okugabira abantu abakoseddwa omuggalo oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Museveni okulagira Ministry y'ebyensimbi esale ku mutemwa gw'ensimbi ogubadde gwategekeddwa okuweebwa abakadde, abavubuka n'abakyala. Akakiika akalwanyisa COVID-19 aka National Task Force akatudde olunaku lw'eggulo kasazeewo nti buli famire ey'abantu abataano egenda kuweebwa ensimbi 10,000 bazirye mpolampola okuyita mu nnaku 82. Akakiika era kasazeewo nti abantu abagenda okufuna obuyambi buno be bamufuna mpola omuli abavuzi ba taxi, abagoba aba boda boda, abasubuzi b'omu butale, abasaluuni n'abalala abagwa mu kkowe eryo. Sonda zitusinyizzaako nti akakiiko kakitegeddeko nti abantu abajagujagu baatandise dda okugula namba z'essimu oba layini z'essimu empya nga basuubira nti ze banaawaayo okufunirako ensimbi zino, wabula nti kino akakiiko kakigaanye ne kasalawo nti ensimbi baziwe abantu bokka ababadde n'essimu zaabwe enkadde ng'omuggalo gwa COVID-19 tegunnatandika. Ebirala ebyasaliddwawo mulimu okugabira abantu ensimbi ab'omu bibuga ebyetolodde Kampala ne Kalamoja, kubanga eno kyazuuliddwa nti we wasinga okubeera abantu abakoseddwa ennyo ekirwadde kya COVID-19 okusinziira ku bibalo by'eggwanga lyonna. Tukitegedde nate nti kino kyavudde ku nsisinkano era kyesigamiziddwa kwa lipoota eyakolebwa mu kunoonyereza kw'ekitongole kya National Planning Authority n'ekitongole kya Uganda Bureau of Statistics ng'ekyalaga nti akakiiko nti alipoota z'ebitongole ebyo zizaalungamizza akakiiko ako ku ngeri y'okufunamu abantu abeetaaga okugabira ensimbi. Akakiiko era kalagidde Ministry y'ekikula ky'abantu ng'eri wamu n'ekitongole ekya KCCA ne Ministry evunaanyizibwa ku nsonga za Kampala okuddamu okwetegereza ku bibinja by'abantu ebigenda okufuna ku nsimbi ezo. Minista avunaanyizibwa ku byamawulire n'okulungamya eggwanga Dr. Chris Baryomunsi ategeezezza Kyabbasa nti ebyasaliddwawo akakiiko aka National Task Force bigenda kuteesebwako mu lukiiko lw'abaminisita olugenda okusooka mu kisanja kino ku bbalaza ya ssabbiiti ejja. Twatudde komiti gye twateekako ne tuwa lipoota, twanjuliza abantu abali vulnerable ne tukiriza nti tujja kukikola mu Kampala n'emiriraano ne municipalities, naye tugenda okwongera kukitunuliramu mu cabinet, tugenda kutuula ku mande tumalirize ensonga eyo, tugenda kukirizingana ku muwendo gw'essente ate n'onaku tugenda kutandika kuzibaweereza. Tulina budget y'eggwanga gye twayisaamu, tujja kuzija mu budget sizi twateekamu okulwanisa ekirwadde kya corona. So tujja kutunda mu budget oba kyetaagisa tusakyusemu nakyo kisoboka. Dr. Chris Baryomunsi akakasizza nti bagenda kuddamu okwetegereza embalirira y'eggwanga eyayisibwa Paalamenti gye buvuddeko okulaba engeri gye banaafunamu ensimbi ez'okugabira abantu mu nteekateeka y'okulwanyisa COVID-19. Si ekyabirifu kyokka naye ekyamatwaliro, okulaba nti waliwo eddagala, okulaba nti tugema abantu, byonna byonna kijja kuba tugenda tubitunuliramu, tulabe nti kiteekeko essente ez'okukola ku nsonga ey'ekirwadde ekya corona. Lwaki twava mu ly'okugula emmere ne tugamba tukozesa ssente? Kubanga eri eky'okugula emmere kibeeramu procurement, okunoonya kampuni kyegenda kusupplyinga neno sanga emmere gye basupply ng'oluusi tebeera nungi nebireeta okumala ebiseera. Naye kati ng'oba tusazeemu okuwa ssente awo tukyetaaga procurement, kuba tumaze okukaanya nti buli famire tugiweereza essente ezeegana bwewati. Wabula omuloodi meeya wa Kampala Salongo Erias Lukwago asekeredde akakiiko kano mu bye kasazeewo nga yagamba nti 10,000 egigenda okugabwa eri abantu abafamire y'abantu abataano naddala mu kiseera nga kino ekizibu ng'ebyenfuna byonna byekanamye ntono nnyo. Ekyo kuba kubalaata
obo busente butini dala toyinza gamba nti omuntu ali mu kibuga Kampala wano ogenda muwa emitwalo 10 nga family namba okumala ennaku ana mu bbiri twabagamba wakiri buli muntu mu family bamubalirire emitwalo 25 to 12 kubanga omuntu alina okugula ekyokulya either mukyero bakawunga ebyetaago bingi nnyo omuntu byalina okumugamba nti emitwalo 10 joka situli bakakafu nti zinatuuka kubanga tunalaba bwe batandika mulimu gwa kuwandiisa bantu abo tumanye mu bitundu byaffe. Salonge liyasuru kwa gayagala kachika ka National Task Force kademo kwetegereza enkola ekendo kuitwa mu kugaba ensimbi zino okwe walavulugu eyetobeka mu kugaba emmere mu muggalo ogwasooka. Tugamba ministry edemo yetegereza ekintu ekyo okulaba ng'abantu basobola okufuna ensimbi ezisobola okubayisa mu kiseera kino ekyakazigizigi sente zino parliament ye ino kuziisa ne batu gandi parliament egenda kutula mweli mwa balwadde abawere ebikubi bibiri twagala kumanyaza ni agenda okuziisa fenga KCCA tebannaweerezaayo n'ekikumi kyonna kya kulwanyisa covid siza gula bikolwa malwaliro gaffe n'ebirala ebyetaagisa ne vaccination wetwogerera yayimirira tetukyagemba bantu olw'okubanga bukits bwaggwaho kakati embeera eyo ekulagira ddala nti gavumenti ensonga zino ezikutte na lubala ato. Ebyo nga biri bityo Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga azzeemu okulabula bannayuganda bakomye okwejjanjaba n'okwejjaba ata ku kirwadde ekya COVID-19 nga beeyambisa amagezi agabaweebwa ku mitimbagano ne mu mikwano gyabwe. Omubuga agamye nti abantu okwejjanjaba COVID-19 kyabulabe ddala era kiviiriddeko bannayuganda bangi okufuna endwadde enkambwe n'asaba nti newankubadde bali mu kusoberwa mu kiseera nga kino olw'ekirwadde okweyongera basaanidde beeyambisa abakugu babalambike. Tumakubiriza mwenna muli obulungi mu ngeri esoboka emmere gye batubuulira naddala ebibala emmere ezimba omubiri kubanga omubiri guba gulisiddwa bulungi abasirikale baagwo basobola okulwanyisa endwadde ezitujjira. Mukole dduyiro dduyiro mulungi nnyo kubanga omusaayi gutambula ne gutuuka mu buli kanyomero ka mubiri ate omusaayi bwe gutambula gutwala emmere mu buli kanyomero ka mubiri ate gutwala n'abasirikale mu mbiri gwonna abalwanyisa endwadde ziba zitujjidde. Kikulu nnyo mu budde buno okukola dduyiro. Ensonga endala gye tusaana okwegendereza kwe kuteewa ddagala bintu bingi nnyo ebisindikibwa ku mutimbagano abantu ne batugamba tukolezesa ebikoola bino emiti gino emirandira giri akaddobe kati eddagala eryaffe erinnansi liwonya naye ate lisobola okuvaamu obulabe naddala nga titulambikiddwa. Twawulidde abasawo bagamba nti olwadde abalina amabwa mu lubuto beeyongedde nga kiva ku biragalalagala ebyo abantu byebakozesa kugaaya bikoola bino kubifumba kubitokosa kola otya entangawuuzi zino nnyimu zino ebyo byonna byagala kwegendereza. Omumbuga era asabye bannayuganda obutagwamu suubi newankubadde ekirwadde ekya COVID-19 kyeyongera mu bantu n'asaba buli muntu akozesa amagezi agamuwebwa abakugu era ali bulungi. Tukubiriza abantu obutagwamu suubi kuba buli ogwamu suubi obanga ekyoto ekitaliimu wadde akasiki akamwaka akaliko omuliro oba eryanda erimu bw'oba n'essuubi kikuwa obuvumu okulwanyisa akalwadde kano era n'abalwadde bonna tubakubiriza baleme kugwamu suubi. Ekyamazima abantu abawona be basinga obungi bangi nnyo abawona abafa be batono engeri tutasobola kumanyira kufa buli lwe tuwulira omuntu afudde ow'oluganda ow'omukwano kiba kyekango naye abantu baleme kugwamu suubi kubanga omuntu alina essuubi yeerwanako afuba okukola ebyo ebimugasa naye oli wagwamu essuubi ayinza okulwala ennyo n'okufa n'afa kuba omuntu wagwamu essuubi no n'okutya atya nnyo ali abasobola okubaako emirimu gye mukola mugikole abalina we mulima mulime mulime mwanyi n'ebirime ebirala mulunde wadde mulima mawugwe waali yatta abantu naye waliwo n'endwadde endala ng'eya mukenenyi mu mbeera eno gye tulimu ey'omuggalo abantu balina obudde bungi kiyinza okusindika abantu okwegiriisa ate siriimu n'abayoolerayo. We lutuukidde leero ng'abantu abasukka mu 7 be bakafa ekirwadde ekya COVID-19 mu Uganda ate ng'abaakazuulwamu ekirwadde kino basukka mu 7,000 bukyanga kibalukawo.
agali amaduka mupaka za taxi mu Kampala gafuuse bisulo by'abasubuzi mu butale President Museveni be yalagira obutadda waka mu kiseera kino eky'omuggalo. Omusasi waffe Munnabuddu Sharifu Lukenge katuwa ebisingawo. Ngotuka mupaka eyausafi mu kibuga kyeggwanga ekikulu Kampala agali amaduka g'abasuubuzi mu kaseera kano byafuuse ebisulo by'abasuubuzi ababadde bakolera mu katale akausafi mwe basula. Ekyewuunyisa mu mbeera eno ababadde bakolera mu maduuka gano ate baapangisizza abasuubuzi ababadde bakolera mu usafi mu katale wansi mwe baba basula bo babasasula engezi omwezi kubanga nabo we banaddira ku mirimu ate abagagga bannyini maduuka gano bajja kuba baba banja. Tubasanze mu maduuka gano abamunga beebase abalala bakyebase muziweema abalala beebase ku mbalaza naye nga ekyenyamiza obutimba Gen. Museveni Yoweri Tibuhaburwa bwe yalagira minisitule y'ebyobulamu okuwa abantu bano abasula mu butale bubadde tebunnagabibwa basuubuzi bano abasula mu mpewo mu katale kano akausafi. Wabula tukitegeddeko nti obutimba buno bwamaze okutuuka ku katale kano wabula abakulembeze be batannabugaba nti balina enteekateeka ey'okubugabira abantu onnaku olwaleero. Twogeddeko n'abamu ku basula muno mu katale oba mu paaka eyausafi eyafuuliddwa akatale ne batubuulira embeera gye bayitamu. Abantu ekibaleetera okusula mu maduuka y'embeera pulezidenti gye yateekawo nti buli muntu w'akolera w'abaasula era babawe n'obutimba era n'obutimba baabuleese ekibasuza mu mbeera eyo ku mbalaza z'amaduuka ne muweema lwakuba nti obudde bubakwata ate ng'emirimu gye batunda giyingira kiro giyingira saawa okutandika ku saawa 6:78. Ebyo nga bikyali bityo abasuubuzi mu mbeera yemu bakiikidde gavumenti ya kuno ensingo ku nsonga ya mobile money y'okugulamu akamere. Bano bagamba nti basindikibwa ensimbi okusuubulira abantu abalala emmaali nti kino kigenda kuleetawo ebibuuzo bingi baagala gavumenti buli muntu emuweereze akasente nti kubanga embeera nabo gye bali mu sinnoogi. Ku lwa8:08 w'asamayinja nze Munnabuddu Lukenge Sharifu wano mu kibuga Kampala. Manya obuvuno obuddo obwe dembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka omubaka wa gavumenti RDC okuyingirira emirimu gya gavumenti ez'ebitundu nga munnamateeka Frederick Robert Kaluleewa annyonnyola. Etteeka erya Local Government Act eri lungamya gavumenti ez'ebitundu lirambika engeri ki ba mayors ab'ebitundu gye balondebwamu n'emirimu gyabwe giri mu tteeka. Kati RDC bwaveri najja n'agiyingirira abaamenya etteeka. So bwe bayingirira emirimu egy'ekikugu n'emirimu egyabo abakulembeze abalonde abaalondebwa abantu baba bamenya etteeka era abo abalabika nti banyigiriziddwa baddembe okwekubira enduulu mu mbuga z'amateeka ne zirungamya ku nsonga eyo. Nga ababaka ba parliament abava mu Buganda kibajje balonda obukulembeze bwa kabondo kaabwe omukubiriza olukiiko lwa Buganda oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule asabye ababaka ba parliament okukwataganira awamu baguse ensonga za Buganda naddala ebyo ebibanjibwa gavumenti ya wakati. Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule agambye nti obwakabaka bulina essuubi ddene mu bakulembeze abajja abakabondo kaabaka ava mu Buganda abalondeddwa olunaku lw'eggulo abakulembera omubaka wa parliament wa Butambala Muhammad Mwanga Kivumbi. Twafunye essanyu lingi nnyo kubanga abantu ababadde boogera nga boogeza obuvumu nga boogera okukwata ku nsonga za Buganda okuzitambuza obulungi kwegamba ekintu kino bulijjo kye tubadde tuyaayaanira era tusaba Mukama atuwe omukisa lubenga lwe lugendo olutandise okututwala mu maaso n'okugenda okuteeseganya kuba ensonga za Buganda zeetaaga kuteeseganya gavumenti ey'wakati nga bwe tubadde tutambuza ebintu bino. Tewali ayomba tewali singa ebintu byonna biteerera n'ebibanga buli omu akkirizaganya ne munne lyekkuba ettuufu lyetusaana ebikwata n'okutambuza n'olwekyo ensonga zaffe bwe tuzikwatako ffe bennyini abantu ne tulaba engeri gye tuzitambuza obulungi nga buli omu agaba nakyenkanyi kiba kitutwala mu maaso. Ababaka bannakibiina kya NRM ava mu Buganda baagala kutondawo kabonda akaabwe akababaka banna NRM abava mu Buganda oluvannyuma lw'abakulu bano okwekandagga ne bazira okulonda okwabaddewo olunaku lw'eggulo ku paalamenti y'eggwanga. Ababaka banna NRM mu kabondo kano nga baliyo 40 olunaku lw'eggulo baagaanye okwetaba mu kulonda kuno wadde ng'ensisinkano eyabadde ey'okulonda obukulembeze buno baagyetabyemu. Dr. Kefa Chwanuka yakulembeddemu banno okuzira okulonda kuno yagambye nti bonga banna NRM babadde balina okusooka okulambululwa obulungi ku miramwa gya kabonda ako.
onera yabulide abakabanne nti banyivu olw'ekibiina kye NUP okutuula n'ekyegabanya ebifo ebisava mu kabonda ako, bo aba NRM ne batafiibwako so ng'engabana y'ebifo yandibadde yabwa Sseruganda. Naye unfortunately tetuli bamativu. Ekisookera ddala tulabanga okugenda mu maaso n'okulonda mu kiseera kino tusinze kusoosowaza kya kulonda okusinga okunyikiza ensonga za Buganda. Abamu tebaagala bino mbyogereko kuba balina ekyalo ekigenda. Yogera ku ripooti yo Ssebo. Ye ripooti yange eno. You are protected. Omubaka wa Kasambya Mubende David Kabando w'Entyazo agamba nti olwaleero basuubira okwogerako eri bannamawulire okulangirira kye bazzaako. Ensisinkano eno ensonda zitegeezezza nti bagenda kusinziira mu yo okulangirira nti bagenda kufuna obukulembeze obwabwe nga bana NRM obwakabondo akabava mu Buganda. Kinajjukirwa nti mu mwaka 2018 oluvannyuma lwa ssentebe w'akabondo kano Johnson Myanja Ssenyonga n'omumyuka we Sarah Nakawunde Temulanda mu Paalamenti y'ekkumi bwe baagaana okuwagira ekiteeso eky'okuggyeko mu myaka gya pulezidenti, bannakibiina kya NRM mu Buganda baatuula ekyankwanzi ne beerondamu obukulembeze bw'akabondo akaabwe. Mu mbeera eno James Kakooza ye yalondebwa nga ssentebe w'akabondo ako, omwogezi ye yali Simeo Nsubuga Muwanga, Haji Muyanja Babali yali omuwanika ate nga Sam Kamba Kuteesa ye yalangirirwa ng'omuyima w'akabondo ako, wadde nga bano bonna tebaakomawo mu kisanja kino. Robert Migade Ndugwa muna NRM yabadde yeyagaliza ekifo ky'obwa ssentebe w'akabondo ako, wabula n'ava mu lwokaano ku ssaawa envannyuma oluvannyuma labana NRM okuzira okulonda okwo, agamba nti ensisinkano y'abannamawulire David Kabanda gy'ayogerako tagimanyiiko n'akatono era tebannagimanyako n'akatono. Waliwo speculation nyingi n'okuwuzibwa kungi, so tetulinaayo teekateeka ya nkya nga bwe tugenze tuyuwulira enkya press conference enkya tulangirira ki ekiddako, nokyo ebyobufuzi ebyaffe tubizannya bwe tutyo. Robert Migade Ndugwa agamba nti mu kiseera ekituufu bakutegeeza eggwanga lino ku nteekateeka yaabwe. Abantu basaba babeere bakkakkamu, bino akalulu we kati we kabeera, we bitu we bigenze, at the end of the day tufunye obukulembeze. Tekiremesa NRM lunaku olumu lwe baba baagadde okubeerako ensonga zaabwe ze beegeyamu, tekisobola kubalemesa nera n'abannuupu bwe batudde ne beegeyamu ensonga zaabwe, n'abadepi bayinza okutuula ne beegeyamu ng'ate ezo zo ze boogerako zaabwe. Enaffe NRM bwe kiba kyetaaga kisa, tuyinza kugamba nti kyokulabirako tubadde ne Buganda Caucus, naye mu myaka etaano Buganda Caucus tuyinza okuba tetuwezezza na nkiiko bbiri zetutuddemu mu myaka etaano. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya Basafama gakutuusibwako pikipiki TVS 25 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Omuntu omulala azuuliddwamu COVID-19 ku kibinja kya ttiimu ya Uganda ekyagenze Japan okwetaba mu mpaka za Olympics ezitandika omwezi ogujja. Ssaabawandiisi wa Uganda Olympics Committee Beatrice Aikol akakasizza bannamawulire era akakasizza amawulire gano n'agamba nti omuntu ono atandise okuweebwa obujjanjabi ebitongole ebyobulamu ebitwala ekibuga Izumisano ekibinja kino gye kikubye enkambi. Ono afuuse ono awezezza omuwendo gw'abantu babiri abaakazuulwamu COVID-19 ku kibinja ky'abantu omwenda ekyatuuka ku lw'omukaago oluwedde, ng'eyasoose ye mutendesi wa ttiimu ya Bombers Patrick Lihanda. Abantu bonna ababiri abaakazuulwamu COVID-19 bawuddwa ku bannaabwe olwo abazannya bagenda mu maaso n'okutendekebwa, bo ne basigala nga batendekebwa mu kifo ekimu we bakuumirwa. Ekibinja ekiddako kya kugenda ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogujja, era Uganda egenda kutwala ekibinja ky'abazannyi ekikyasinze obunene okuva ku mpaka ezaaliwo mu 1972 nga mu kiseera kino Uganda yakakasa abazannyi 27. Empaka za Olympics zigenda kubeerawo okuva ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogujja okutuuka nga 8 omwezi ogw'omunaana mu nsi ya Japani. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Amawanga agali mu bukiikaddyo bwa Africa agatayibwa omukago gwa sadaka gakkaanyizza gayungula eggye eryawamu okutabaala Mozambique okufuuza bajambula batimbula abantu okubamalawo.
okumala emyaka esatu egiyise embeera mu Mozambique yafuuka ya duka duka abakwata mundu basiba bakekeza nyago era abantu bali eyo abali mu 2008 bakalusula mwaka ba kakano omukago gwa sadaka gusazzeewo nti ekimala kimala bamawale bano bateekeddwa okugolola ettumba nga tebannafuluma Mozambique okubuna amawanga amalala. Olusiriko lwasazzeewo kino lwatudde mu kibuga Maputo ekya Mozambique era lwetabiddwamu abakulembeze b'amawanga okuli Botswana, Democratic Republic of Congo, Eswatini yayitibwanga Swaziland, Malawi, Mozambique, South Africa, Tanzania ne Zimbabwe. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gaganu. Mumaulira agempuna, abantu abasuka mu mitwalo etaano bebakateeka emikono ku kiwandiiko ekisaba nti naggagga w'ensi yonna Jeff Bezos tadda ku nsi kuno singa alinnya ekizungirizi n'agenda mu bwengula. Bifekera Jeff Bezos ayogerwako nti yasingayo obugagga mu nsi yonna, yennyini kampuni ya Amazon emu kuzisingayo obunene mu nsi eno era ng'ono ategese okusitula okuva ku nsi kuno agenda alambula esseŋŋendo endala nga mu lugendo lunawerekeddwako abantu abalala basatu. Mu lugendo lwe, binyonkondo Jeff Bezos wakutambulira mu kizungirize kiyitibwa New Shepard era nga kino kyakoleddwa kampuni ye eyitibwa Blue Origin. Amawulire gano olwagudde matu g'abaavu mu Amerika batandikiddewo ekibanja ku mutimbagano gwa interneti nga batandise okukungaanya emikono egisaba Bezos nti wagenda tadda abaavu bafune ku mukisa okwegazaanyiza mu maali ye. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze. Gavumenti ya Uganda ekyusizza mu nkola eneyitwamu okugaba ensimbi eri abantu abakoseddwa omuggalo gwa COVID-19 gisaliddwawo nti ensimbi zino zigenda kugabwa mu disitulikiti y'e Wakiso, Kampala, ne Mukono n'ebitundu ebirala eby'ekalamojja. Mu mawulire amalala, agaali amaduuka mu kibuga Kampala agaakozesebwanga okwetooloola paaka eza takisi mu kibuga wetwogerera gafuuse ebisulo eri abantu abasula mu butale n'abakolera mu butale bwa Kampala obw'enjawulo, Pulezidenti Museveni byalagira obutadda waka mu kiseera kino eky'omuggalo. Amawanga agali mu bukiikaddyo bwa Afrika agatayiwa omukago gwa sadaka gakaanyiza gayungula ejje ly'awamu okutabaala Mozambique okufuuza bajambula batirimbula abantu okubamalawo. Bannaffe, ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze, sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, agundegunda omuteregga.